Program banguka mu byenfuna tukola tusinzira wano ku Nile Avenue mu kibuga Kampala. Butereevu tugenda ku nsonga za ttaka Bangafi ali mu nnyumba. Tuze tutunuulira nnyo ensonga z'emiti. Ne tuzekkaanya ne mubuuza ebibuuzo wadde nazo tukyaziriko naye bangi ebibuuzo byammwe bibadde nnyo ku ttaka. Ne njagala asooke alambulule then tujja kubuuza mu maaso eyo. Bangafi. Nyabo. Soko obuze kubatulaba. Abantu abali eyo bannange mbalamusizaako ate nembeebaza okutulaba kubanga ekyo nakyo kikulu. Nembeebaza okusiima ebyo bye tukola gye muli ne bye tukola eri eggwanga lyaffe ate n'emirimu gye tukolera Mukama Katonda atuleseewo nga tukyali balamu. Lwaleero tuzze ku program eya Bangafi Agroforestry naye ng'omulamwa gw'olwaleero ogugenda kuyimirira ku Bangafi Company Uganda Limited. Bangafi Company Uganda Limited yezinga byonna. Yefaayo nnyo ku byobugagga by'abafu engabana yaabyo ey'obwenkanya naye ebyobugagga by'abafu ebisinga obungi byetoolera nnyo ku ttaka. Kakati Bangafi Company Uganda Limited awo yakunguka nnyo era emanya ebizibu emitawaana egiri ku nsonga z'ebyettaka nnyo era ye kampuni enkulu mu kampuni ezaffe. Tulina Bangafi Company Uganda Limited erondoola ebyobugagga by'abafu n'engabana yaabyo ey'obwenkanya. Tubeera ne Bangafi Agroforestry Uganda Limited ebyebibira. Ne tubeera ne Bangafi Shopping Center ekolagana na busuubuzi za Luganda. N'ebyobusuubuzi obirimu. Nnyo bw'oba oyite Wakisaawolo ogulaba ekyalo kya shopping center kya Bangafi. Tetulonderera bulonderezi. Sente twazironderera waliwo nagambira ettama yange we lyabeererako omunnyo. Naye nze nga siriwulira nku nga liriko omunnyo. Ate wali okoze ki? Nze nkeera kukola. Kuki? Wano. Bengato y'omwami n'olunguza ekiteeteeyi kyo n'osimbula n'ojja ku Star TV. Kituufu mirimu. Ezo endwadde zetulina abantu tebakozeseza bulamu bwabwe mu maanyi. Mwana omuvubuka nga gwe atandikira mu TV. Naye Bangafi genda okoze emyaka 5 amasavu gonna gatudde gati. Tolinawo wali okakalukanye wa Katonda yatutonda nga tulina okukozesa ku maanyi. Bangafi ffe tutuuka ku bantu ne tutuuka ku myala egy'enjawulo kalangala ziba wujja ne mugenda eyo ate n'emmoloka zirimu ne fani zino eza Star za Radio Uganda. Mmoloka babagulira zino balinga nga abatwala ambasada w'e Congo. Tugende ku mulamu. Waleero bannange twagala kwogera ku ttaka. Ettaka lirina emitawaana mingi naye ng'ettaka emitawaana gyalyo gyatandikira ddala mu ndagaano ey'olwenda. Eyo waava emitawaana gy'ettaka ne gijja nga gikula. Endagaano y'olwenda ekosa etya? Endagaano y'olwenda ekosa etya ettaka nti ettaka lyagabibwa mu bitundutundu eby'enjawulo. Ettaka wano tulina ettaka erya Mailoland ly'ettaka ery'obwannannyini okusinga ennyo abantu abaateesa ku ttaka. Mu Bulaaya mu Lancaster ekya Bungereza nga abafuzi b'amatwale batuwalabanya. Baateesa buli bantu baateesa engeri zaabwe. Wano ewaffe mu Buganda abantu baasimba essira ku ttaka erya Mailo. Ettaka eryo erya Mailo lirina ennyukuta 5 Mailo. Mailoland. Era mu lulimi luno olwaffe olw'ettaka tuyita private Mailoland. Ettaka lyange ettaka ery'obwannannyini. Si lya gavumenti, si lya muntu mulala wabula liryo. Kasita baliteeka mu mali. Njawulo ki eri ku ttaka eryo? Waliwo Crown Land. Waliwo ettaka lya gavumenti ze public land. Ettaka lya gavumenti toligendako nga tokkiriziddwa. Ettaka lya gavumenti lisobola okuba ebibira. Ettaka lya gavumenti lisobola okuba wano mu Kampala ne baganda ekyo ekitundu tize public land. Lya gavumenti zimbako mayumba amalala zimbaka tolaba ezo parliament zazimbibwa ku mataka ga wano ga Buganda. Naye olwaleero waliwo ettaka Crown Land, leasehold, freehold, public land ne Mailoland. Byebika by'ettaka ebitaano. Kakati entabukatabuka weeva oba omutawaana we guviira mu ttaka nti mu kiseera ettaka lino we lyateesezebwako mu ndagaano ezo ez'olwenda ensi yali erimu abantu batono. Abantu bangi ne bafuna omukisa ogw'okufuna ettaka nga basiimiddwa busiimibwa olw'ebyo bye bakoze. Baga nti okusinziira ku mathe akoze bulungi tumuwadde mayiro 10. Ezettaka bwe bamuwanga yabangako n'ekyapa oba bamuwanga obwannannyini kubanga ekiseera kyatuuka Buganda n'eragira ne bapunta ettaka. Ettaka ne lipuntibwa buli muntu n'apunta ate abasaveeya baalinga bakolera gavumenti wakati biseera bya Gavana Cohen biseera by'abafuzi b'amatwale.
ettaka baalikuba ate waliwo abataakuba naye nga baaweebwa kubanga Assaabalangira yaliwo mu kiseera ekyo mu Bwakabaka bwa Buganda mu mirembe gya Federal State Government yawanga omulangira yawanga omutaka yawanga ab'ebika yawanga omuntu eyabanga asimbiddwa kabaka oba olukiiko Uganda oyo baamuwadde ettaka kubanga be baali e Bungereza mu kuteesa n'amuwa omuluka n'amuwa ekyalo n'amuwa eggumbulula n'amuwa emayiro kugeza ng'abasajja basaapolokangwa baafuna ettaka kumpi mayiro 205 bamugwanya bakisingiri kino kikosa kitya embeera eriwo kati kikosa kitya embeera eriwo kati abantu abaliwo kaakati baazimba amawugwe okuvira ddala ku bakulembeze okutuukira ddala ku bali wansi ettaka lino abantu lye baafuna nga baliweereddwa buwa abalala baliguze abalala balisikidde kubanga gyemitendera ettaka we liyita omuntu akwatibwa obujja ng'omuntu alina ettaka mayiro 61 bw'ati nga ye talina nawa wadde 5 ku 10 kyova olaba bateekawo eddembe ery'okutiitibya bannannyini bibanja ne bagenda basaalimbira ku mataka g'abantu ne bagalima ne bazimba ne babeera okwo ne bayisa n'etteeka nti abaaliwo okumala ebbanga bweriti abo baafuuka bannannyini ku kitundu kubanga y'engeri egenze eyazaayaza abantu okuba n'ebifo naddala ab'ebibanja bangaffe twagala tuddeyo wali tutegeera ebika wayogedde ebika by'ettaka 5 twagala omuntu abinnyonnyole alina ettaka amanye liizi ye olwaleero ettaka erya liizi likuweebwa gavumenti oba likuweebwa oyo nannyini alina ekyapa ekya mayiro ettaka erya liizi gavumenti yerigaba Bwakabaka bwa Buganda ettaka lya Bwakabaka lya mayiro si lya liizi era bwe baali bagaba emayiro mu lubereberye baagamba nti Obwakabaka bwa Buganda busigaze emayiro bwe ziti ne batuuma ne bagamba nti eggombolola zirina zino amasaza galina li waliwo ne balekawo n'ettaka eryowulira likayanya abantu emayiro 9 Obwakabaka bwa Buganda baakalekawo nga kaffe abazzukulu naffe ate be tujja okuzaala kubanga Obwakabaka bwa Buganda bwamanya nti newankubadde ettaka tulifunye ne tuligabanya mu mitendera eriyo abajja kati ababajja abazzukulu bagenda kukolera okwo kakati ffe tuzze gavumenti ezize zikyuka n'okuzimba amawugwe n'ebirala ne bajjanga eryettaka balyefunza Amini yasooka ye n'aligirawo agabaliiza bawa gavumenti bawa mayiro omuntu yenna alina obwannannyini asobola okugaba liizi obwannannyini kyenjagala otegere kugambye nti waliwo ettaka eriyitibwa public land eryo ttaka lya gavumenti esobola odigabako liizi nerigabira kasozi nagana omusajja oyo wabbanga ffe tumuwadde yiika 205 ateekeko ekibira okumala ebbanga lya myaka 49 oba 99 ate gavumenti yerina n'ekyenjawulo esobola okuwa liizi negana nti liizi eno bw'ogiddukanya bulungi otaddeko investment kuliko ebyobugagga ebitegeerekeka nemala nekuwa free old oba ogenze ku kika ng'oyagala kutuuka kubawa Maryland ekifaananyi kifaanagana kubanga webakuba free old baba tebakyasobola ddi kujjako gavumenti etuuka ekiseera newa investor free hold ng'akasiibo bwe bwannannyini bwekuwa free old ekyapa ekyo kiba kimaze okufuuka ekikyo kubanga okoze bulungi liizi bagikuziiza nga banaga nti akozesa liizi eno naye katugeze singa bakuwadde yiika 2 n'oteekako factory ne ziyamba eggwanga n'owa omusolo bintu ne biyamba emirimu gy'abantu abaana abavubuka ne bafuna emirimu enkyaba otuuka n'obanga ogenda kusaba free old gavumenti eyanguyirwa okugikuwa kubanga okozesezza bulungi ettaka eryo ate gavumenti kyeyagala nekuwa free old naye kati ennaku zino abantu bafuna free old nga tebasaana naziweebwa oli naaweebwa ettaka mu myaka 5 nga mbubbu nsiko nyerere tekuli na mbuzi ziwera 10 n'osanga ng'ekyapa baakimuwaako free old bwe bubbi bw'ettaka obuli wano ebyo bitabula olwaliro n'osanga omuntu ng'alina emayiro ye ey'ettaka naye emayiro eyo tekuli kintu kyonna kikolerwako ate ayagalako omuntu yenna ekyo ne kizimbya omutima gavumenti nega naye gano amataka agabeerawo nga tegalina kyegakozesebwa abantu banagatabangula gegavaako abantu okugeesenza gavumenti newagira ab'ebibanja kubanga ettaka literekeddwa oluusi teriko byerikola ki kubanga omuntu yafuna emayiro yali omu emayiro 4 n'azaala abaana be 4 ne bagabanako ke bagabanako bazaala abazzukulu baabwe 2 ettaka era tebalina we baaliziza kyokka nga efamire eryeta kakati abantu bwe bavudde mu mawanga gaabwe ne bajja bakuŋŋaana wano ewaffe mu Buganda
katugeza abavudde mu western abavudde mu east abavudde mu northern region bonna ne bajja wano mu Buganda kireetedde endowooza erowooza nti bonna ate abo balina gavana ttaka lya Buganda ne balibeerako ekitali kikyamu kubanga Buganda nga Buganda twakkiriza nti ettaka tulina odditunda era nze ku mayiro yange nsika nenfunayo 250 n'entunda abalala noddimalawo balimalawo. Ow'ekibanja ye agwa mu kategori ki mu bano? Ow'ekibanja musitami era yabanga naali eyampulire kubanga ekyo ekigambo ekikozesebwa wano ndize sikota kitegeeza musitami kubanga aba agenda situka wagende ateeka okugenda wano waffe mu Buganda ekibanja kibanja kibavanga bakugamba nti oyo wa kibanja babawo obusuulu ne mu Buganda busuulu yagerekebwa mu fitina kubanga olwaleero ng'ow'ekibanja ali eyampuliriza tewaliwo obukyayi okuva mu 1908 okutuukira ddala mu 1966 tewaliwo bukyayi kuwattaka na wa kibanja tebwaliwo. Ffe tugenza okula okutuuka eno mu 7 wakoleza ne dikuliza gyewo ettaka ng'ab'ebibanja bamukwano nnyo n'ab'ettaka. Ne gavumenti yateekawo enkola nti singa mala akaseera akeetongodde ne tugamba nti gundi ono afuuse mu ttaka naye teyafuna kaseera kwegula tumulekawo tetumugobaganya. Ebyo birowoozo bya gavumenti byerowooleza abantu baayo. Wano nno njagala kuwa magezi kubanga njogera ku ttaka essimu zammwe mujja kuzikuba. Olwaleero singa ettaka lino teriteekeddwako bukyayi na bujja tewandibaddewo nduulu ku ttaka. Gavumenti erina ssente bateekawo n'ensawo eziteekebwamu ssente eziyamba abantu okwegula naye tezaakola. Olwaleero gwe obanga oli wa kibanja ku ttaka lyange nze nalina ettaka yika 350 abaana bange 9 balisikidde ndigabanyizaamu ku baana 9 yika 250 buli mwana afunye acres 2 oba 25 baana bange bagabanye ettaka eryo gwe kweri ettaka kwolina ekibanja. Gavumenti yandibadde yateekawo enkola eyamba ab'ebibanja negamba nti ow'ekibanja ono tugenda muwola ssente agule ekibanja kye nti ate nga si za bukumi ez'obukyayi novaluwinga ettaka nti ettaka kya muwendo kya bbeeyi. Kakati ow'ekibanja mutuuze wange mulonzi wange munnayuganda wange mwe ababaka ba paalimenti abakola amateeka ne pulezidenti waffe ow'eggwanga banditaddewo enkola nti kati tuli ku bulemeezi emyaka 3 oba 2 ab'ebibanja abaagala okwegula sente tuzitadde mu banka gundi tuzibayambise ow'ettaka asigale nga takoseddwa kubanga era amataka bagatunda. Naye nze bwe mba nafuna ettaka lyange nga naligula oba nalisikira oba nalikolera emirimu gyonna ne bampa obugagga bwange ow'ettaka ow'ekibanja najja n'ogamba nti alina yikaze mwanyi 5 bangafi singa obusuulu bwa siringi singa obusuulu obugaana ne mbukuwa gwe nannyini ttaka ne mbutwala ku ggombolola nga mbadde ndi musasuzi mulungi bangafi osigala ongoba ku ttaka. Ebyo bya misango. Nze kyengezaako okubuulira abantu bw'obanga opadde busuulu n'embugaana kitegeeza waliwo ekitatugatta. Lwaki mbugaana ng'ate mmanyi ekibanja wakigula oba kitaawo yakigula wakisiga. Oyagala nveeko? Abantu abaagala ab'ebibanja bave ku ttaka oyo ow'ekibanja aba teyamumanya. Kubanga ow'ekibanja eyamanyibwa nannyini ttaka tolina bw'ogenda mugamba nti vaako. Naye waliwo ab'ebibanja be tuyita abeesenza ku ttaka ly'abantu mu bukyamu. Oli n'ajja n'asenga ku ttaka ly'omuntu mu bukyamu. Ettaka lyo liri Bulemeezi oli Kampala omaze emyezi 6-8 toyiseeyo ogenda okuddayo nga yasalako ekitundu alundiramu nti ow'ettaka ow'ekibanja. Emyezi 6 bwe giyitawo nga ndiwa n'ekibanja kyange asimbye n'empanyi gy'otali. Mbeera ki omuntu gy'ayinza okukwatagana obulungi ne nannyini ttaka n'atagobebwa kuba ab'ebibanja mu Uganda bangi n'okusinga ab'ettaka mbeera ki gye wandikuttemu? Embeera gye nandikuttewo gavumenti kwe kuteekawo amateeka ag'obwenkanya wakati w'ow'ekibanja n'ow'ettaka. Etteeka waliwo etteeka eriri mu mateeka g'ebyettaka nti ow'ekibanja bw'anaamalanga emyaka 3 n'ekitundu ku ttaka ly'akasozi nga tasiwadde busuulu nga talipootinze mu mateeka ekibanja ekyo kiddire nannyini ttaka. Naye amateeka tegakikola naye ate nga weeriri
ow'ekibanja n'abeera ku ttaka lyange tampa busuulu emyaka 3-4 ali ku ttaka lyange etteeka linziriza ekibanja ekyo nannyini ttaka ali ku ttaka lya kabaka ye alina kukola ki ali ku ttaka lya kabaka obwakabaka bwateekawo enkola genda weewandiise Mmengo mu Buganda Land Board weewandiise nti ekibanja kyange kiri 5 ku 10 oba 10 ku 10 oba yiika 5 bakuwandiike kubanga obwakabaka buno jjukira bwavaawoko abasajja bannabyabufuzi abalina obuvumu bwabwe babulwanyisa ne bugenda kati obwakabaka bwe bukomezebwawo gavumenti ya Museveni eni nga bukomyewo ebiwandiiko babizza bujja ebiwandiiko byabulira n'okujja byajja kubanga egundi ezo offices bazokyanga mu bufunze mu kaseera kano abamu tebamanyiddwa Mmengo naye ng'ate bali ku ttaka ly'obwakabaka bali ku ttaka lya kabaka bali ne ku ttaka ly'obwakabaka kuba wano mu Buganda tulina ettaka lya mirundi 2 Mmengo tulina ettaka erya kabaka ne tubeera n'ettaka ly'obwakabaka kakati bagende beewaabe bagambe nze nina ekibanja kubanga bakikozaawo wonna bwonna ogenda Nansana ojja kusanga obupande obwo obumpi bwolaba buteekeddwako Buganda Land Board obwo obupande obumpi bukulaga nti oyo yagenda ne yeewandiisa Mmengo ne bajja ne bapima akabanja ke ne bamukakasa nti oyo mutuuze ku ttaka lya kabaka era alina akasente kaasasulayo akakakanyiziddwako olw'obunene bw'ekifo kyakola ki kyalina kabaka naaba ng'akuumye abantu be kati juzi baayogera ku kyapa mu ngalo nti abantu abasobola bafune kyapa mu ngalo kubanga n'ow'ekibanja bw'agenda mu bbanka takyawolebwa bulungi n'amateeka g'ebyensimbi gongere okukitunulamu ow'ekibanja ne bw'oba olinako ennyumba etemya bw'ogendayo n'owaayo ndagaano ya kibanja bbanka tekulaba kati kyenva nnyamba nti gavumenti etuyambe etuteerewo ensawo eyamba ab'ebibanja ne bannannyini ttaka basigalewo enkolagana ennungi nti ow'ettaka bw'ayagala otunda ettaka lye gavumenti emukkirize atunde ettaka lye ng'atundirako ab'ebibanja oba ab'ebibanja gavumenti ebawe ensimbi ebayambe bagule ettaka eryo ekyokubiri gavumenti yennyini egule ettaka palamenti eteekewo enkola gavumenti eteekewo ensawo egule ettaka olwaleero ettaka lya gavumenti lifuuse ettono kubanga tufunye ba investor balitutte kati gavumenti eteekewo ensawo wano bw'okkirira mu Uganda wonna wakyaliwo we batunda amataka oli n'aganda eyo mayiro y'ettaka bagitunda eyo mayiro gavumenti egigule efuuke mayiro ya gavumenti ya Uganda bweneefuuka mayiro ya gavumenti ya Uganda eteekeko ba investor eddira ettaka lya Mwami Kasozi erijjudde ab'ebibanja egambe nti Mwami Kasozi jangu tuteese kuno kuliko batuuze ba Uganda ab'ebibanja ettaka lino gavumenti egenda kuligula ab'ebibanja kuba tojja bajjako ate ne busuulu gwe bakuwa mutono ffe katukusasula ogenda onoonya awatali bantu gavumenti esasula ettaka eryo oba ziri mayiro 2 oba yiika 3 oba 10 egambe nti ku mutala gundi abatuuze abali ku ttaka eryo gavumenti yaligula lyafuuka lya gavumenti ab'ebibanja mubeereeko busuulu mumuwe gavumenti eyakaswega ttako tuli ne Bangafi Company Uganda Limited naye olunaku olwaleero tetunulidde nnyo bibira omulaka tugutadde ku ttaka ebibuuzo mubadde na bingi naye maaso awo tumweteeketeeke mugenda kubuuza ebibuuzo mangu nnyo basobole okubaddamu katugende ku nsonga ya kyapa mu ngalo abantu bakyalemereddwa okumanya Uganda yavaayo nereeta kyapa mu ngalo mbanga ate sizeeyo kuba kwali mubadde ne mayiro nga yalubeerera onziza ku kyapa mu ngalo mbasize ku liizi kyapa mu ngalo kyogerwa ku ttaka lya Bwakabaka so si kulya mayiro eryange ettaka ly'Obwakabaka lya mayiro bwe bakuwa kyapa mu ngalo kitegeeza bakuwadde liizi naye ng'olina ekyapa basobola okugamba nti kyapa mu ngalo myaka 49 kyapa mu ngalo myaka widdiku olwo nkaddiye siina ssente obanga tolina ssente ekyo oba wakimanya nti gwe wali ku liizi by'okolerako emyaka 49 bikuleetera okweyongeza emyaka emirala 49 kubanga obwo obuwaayo obubuteekamu mu ndagaano ya liizi emyaka gyange 49 bwe giribanga nsigaze emyaka 9 ngenda kukola enteekateeka oba abaana oba abazzukulu bagenda kukola enteekateeka eyeeyongera okufuna ki liizi kubanga lino ttaka abantu tekibalemesa ettaka lya kabaka nga ate babadde balyagala nnyo ettaka lya kabaka tolyagala bwagazi nti olw'okuba teriyina misoso fe abaganda bannannyini lyo tufiirwa
gwe buli lwogamba ettaka lya kabaka lyafuuka lyakyeyononere buli muntu akolereko byayagala kitegeeza obuganda buba bufiiriddwa kuba kiri kya bugagga kya buganda bw'obanga toyagala didevelopinga toyagala diteekateeka lifuuka ettaka ery'omugaso buganda tejja kuba muggwanika temujja kuba sente naye ettaka lyafuuka lya valiyo amataka mangi gali wano mu kampala makindye wa wonna osanga kabaka alinawo ettaka katwe kati bw'agamba abantu abazimbyeko zikalina tokyasobola mujjawo gavumenti ya buganda temufunamu negamba katumuwe ekyapa kimubeere mu ngalo kubanga alina kalinaayi sirabawo omusonga naye abantu baffe abali ebugerere abali egomba abali esingo nga bali ku ttaka lya buganda nga balima bapime ebibanja byabwe babikakase basasule akasente akatono babe nga bajja kuwa buganda busuulu owa buli mwaka basigaleko nga babibanja tewali musango ate naye bwatuuka okwagala kyapa mu ngalo akifune kubanga ettaka lyakifunako lya buganda lirina bannanyini emirembe n'emirembe abajja okubeerawo nga bajja baddiringana ne buganda eyaleero ffe bakasozi abaliwo n'abaana baffe ate naffe tube nga tuganyuddwa mu buganda kubanga waliwo ebyokulaakulanya n'olwekyo nze ndowooza mu ngeri eyo kyoba olaba nti obusika buganda yatunuliranga nnyo obusika mu mirembe giri egyasooka ne mu mirembe gyakakati obusika bukyaliwo naye tebwannyonnyolwa nkyukakyuka waliwo obusika bwa mirundi ebiri waliwo obusika obwa gavumenti ne wabawo n'obusika obw'omu musaayi obwa gavumenti ate bwebuliwo ekyo nakyabali eyo njagala bampulirize nnyo kubanga ate awo bangafi company uganda limited weegwa nze bwe nsikira kitange kalooli muwonge nga bwe namusikira yawummula mba nsikidde kalooli muwonge mu musaayi ebyobugagga bya kalooli muwonge sinze mba mbisikidde ate ng'omusika yatunda byonna awo weewali omutawaana we njagala okubannyonnyola mwenna abali eyo abampulira omusika yenna eyasikidde kitaawe nnyina oba jjajjaawe aba tasikidde bugagga obwo aba asikidde omusaayi gw'akasozi okuggyako nga waliwo ekiraamo ekyalambika nti obugagga bwange ansikiranga yabuvunaanyizibwako bwe kitabaawo bw'omala okusikira kitaawo nga yazaala abaana 8 oba 10 balina okulonda omusika w'ebyobugagga ne bamutwala ewa administrator general administrator general ye musika w'abafu bonna abali mu uganda bw'aba tannaba kufuna musika alayiziddwa mu high court kakati bano abasika abasikidde omusaayi balina ensobi ze bakoze nga tebamanyi tteeka n'enkola eno olw'ensonga omusika bw'asikira mu buganda bwe gwabanga edda yatwala n'ebibanja sikakati edda bwe gwabanga kubanga enfuga eyo yaliwo nga gavumenti yeyina enfuga gavumenti y'emmengo yerina enfuga ate nga tuli mu federo kakati ng'ebintu byonna bitambulira awo otambuza olumbe n'otuuka emmengo ofiisi weeziri ne bagamba nti obusika bwewa mu buubwo naye omwana wa kitaawo gundi bamuwa yika 2 billion bamuwa 5 omusika yavunaanyizibwa okukola ebyo omusika yakukkiriza nti genda olime wali kati ekyo si kituufu omuntu yenna bw'afa n'aleka ebyobugagga ekiddako oluvannyuma lw'okubanga olumbe lwabiziddwa kugenda kugulawo fayiro wa administrator general nti omwami Kalooli Lwanga yafa yaleka abaana 9 bw'oba gwe musika gwe Kasozi Vincent omusika naye yaleka abaana abalala 8 muli Luwalagga mulimu Mabukenya mulimu Nakanwaji mulimu Nabukenya mulimu Nabukeera n'obalambika mu kitabo n'ebifaananyi ne biteekebwawo abo administrator general n'abayita ne mulondamu omusika abasika oba 2 oba 3 baddamu ati ne balonda omusika ye omusika oyo gwe bayita administrator owewa administrator general waliwo ekigendererwa ekyokulonda taata yalonda omusika Kasozi ate administrator n'alonda omujja administrator si yalonda ekyo nakyo si kituufu mmwe kennyini mwe abafamire mmwe mulonda ye administrator general akubiriza bukubiriza n'agamba njagala mutulage bani abagenda okuddukanya estate ya kitammwe ndi mukyala Mathe ne Nalugwama n'Entege abo bafumbe balonda ojja kumpaayo amasimu matonotono kati bwe bamala balonda ne bagenda ewa mu mawulire ne bagenda mu high court emakindye ne babalayiza mu ensatule ne babawa ebbaluwa eyitibwa letters of administration ebbaluwa eyo y'ey'obuyinza teri muntu ayinza sayininga kyapa kya kitaawo ne kikyuka kujja kunga ebbaluwa weeri ne bw'aba oliye musika nga teyaliko kubana abaana omusika era basobola n'okulekawo ne batakuwa bukulu buno kubanga n'abasika waliwo bwasika n'afuuka ekizibu nga musika yasikira kitaffe
bwe yamala okusika ffenna n'atandika tutigoma kati bwe tutuka okulonda administrator netukuga ndi ase gwe sigala kubusikaamu kakati gundi ne gundi be baba administrator abo be bagenda omuwa omugabo gwe kitaawe gwe yamuwa oyo yamusikira Mwami Kasozi kyo kye tuyita amateeka singa tuba tulonze administrator amaze okulonda ababe kakati ne wabaawo omukuza ye yasigaza endagaano ya family naye nga si alina obuvunaanyizibwa asobola okutunda ettaka lino wadde nga bali si alina letters of administration abakuza ababbye ettaka kati abantu tebakyalonda n'abakuza baabiwaako kubanga abakuza emabega eri ab'emituba n'ab'ennyiriri baagattanga obwongo ne banyaga ebintu byamulekwa kati abantu ne bakyawa omukuza alemedde ebintu omukuza tasalawo omukuza ne kati tubalina ne makooti gye tuli nabo oli yamwesiga n'amulekera ebintu n'amuga ne munanga abaana bange bano bakyali bato bano bakulu bwe bamalanga okula naye bakuze abalala n'envizize omukuza akyalemedde ebiwandiiko bamubuza ebyapa by'abakitaabwe tanyega kyokka emmanga yonna yeyazikayo ab'ente yayazikayo ab'ennimiro apangisayo naye nga mukuza kakati olwaleero amateeka gatuyambako nti abaana mu famire yewammwe kitaawo bwafa bwe abaana bonna kasa baweza emyaka 18 baba batandi batuusa okwesalirawo kubanga omukuza bamugamba kukuza abaana bano okuva mu buto okutuuka mu kukula kyekitegeeza 18 asulawo obuyinza 18 abo baba batuusa okugenda wa administrator general ne bafuna ani omukuza ow'obuyinza mu famire yaabwe kankuwa ekyokulabirako singa ntuuka emyaka 18 ne mmanya nti omukuzi ono alimu engeri y'okutunda ebyobugagga bya taata wange nyina obuvunaanyizibwa ku myaka 18 okukyusa okugenda ewa administrator general nkyusa omukuza omubbi ne bw'oba tonaweza 18 oba otegeera emyaka 16 n'olaba ng'omukuza ali ankula ebintu bya famire osobola omutwala ewa administrator general n'ogamba nti maama nti oba ssebo ono taata yamulekawo ng'omukuza waffe naye ebintu byaffe abimalawo kubanga omukuza omutuufu akkirizibwa mu mateeka ga Uganda ya administrator general yajja bikuuma oba myaka 2 oba 3 ojja bisanga nga ewa administrator general gyebiri era abantu abedda bawandiisanga ebintu byabwe bwe batambuzanga olumbe emmengo ne bava mu Bwakabaka nga lutambudde mu kika ne babaweereza ewa administrator general kyova bateekawo ekitabo ekiyitibwa succession register ekitabo ekyo kyekyawandiikibwangamu omufu oyo ne bye yaleka n'abaana be ne bwe yalaama olwaleero bwe tugendayo tubisangayo nti omufu Yozefu bali ku ddembe yalaamira abaana be yagabirako ne ku mikwano gye yawa abantu ettaka mwasobola obbawa abaana be ate n'awa n'abantu abalala naye wadimusota general ne bibanga biwandiikiddwa gyebiri tubisanzeeyo naye abantu abalala bakitaabwe ne bwe bagabira abantu ab'ebweru babeefuulira wali ali ku ssimu sebo yebaleko nyawo esebo ekibuuzo kyobula amwe ekitabo esebo waliwo jjajja waffe yagula ettaka mu kyaleete n'aleka mutabani we nga yalipumu kale mutabani we n'afa teyaleka kiraamo kyonna naye abaana be bagobako ab'ekika babagaana n'okuziika seba amanya niyo sinzidde seba amanya Mukasa Soweedi nsinzidde eno Jjinya mu Kyaggwe ekyalo bakiyita Konko omukulu oyo agambye nti omusajja yafa n'aleka yali akuuma ettaka n'azaala omwana we n'afa n'aleka ng'omwana we era naye yakuuma ettaka n'omwana oyo takkiriza bakika newankubadde abafamire okukolerako omulimu gwe mbuuza sitegedde ani alina obuwandiiko obutuufu ku ttaka eryo kaakati awo ye tatulambululidde kubanga atugambye nti oli yafa alina obuwandiiko obutuufu ye yafa obuwandiiko yabuteekawo obuwandiiko obanga bubalekera ne babwokya mu kuwulira agambye teyaleka kiraamo kyonna awo tewali gwe yalekera buyinza ali ku ssimu alo sebo nkulamusiza maama nange sebo amannya gagenze Kayizi Ronald esebo namusiza omukulu oyo ali mu studio nange nkulamusiza mukwano engamba lwaki ddala nga gavumenti evaayo netunuulira abasajja abalina
mutwe omwogi ng'ogwo ne bateekawo ne basomesa abantu ne bateekamu ssente okusinga bano bamemba ba paaliyamenti abalya ssente ez'obulirire. Mukulu Ronald osinzidde wa? Sinzidde Kikubampanga Kakiri. Ali Kakiri. Kubanga omwami oli kanga sinabagenda ku Kikubampanga omwami oli Mukasa agambye wali tewasigala kiraamu. N'obuwandiike tubunoonya. Ebyobugagga byonna byasigala bya mufu. Atawulula ensonga ezo mu famire bonna ababa basigaddewo ali omu administrator je. Nga talina buwandiike administrator alina. Ye administrator je alina obuwandiike bw'omufu. Obuwandiike bw'omufu nga waleka ettaka bubeera mu land office. Ebyapa oba byajja oba babibba eyo si nsonga. Naye land office esigala ekumi ebiwandiiko. Singa administrator je awandikira land office n'agamba nti njagala mukebere ebulembeezi ku mutala gundi ku buloko gundi mumpe ebiwandiiko ebikwatagana ne Yosefu bali ku land office ne mugamba nti eyo tayinaayo. Mwami Kasozi oba alina. Olwo teyaleka buwandiike. Tutuuka mu land office ng'ekyapa bakikolako transfer. Kyava manya ga Lugemwa kiri manya ga Kasozi. Olwo tutandikira wa. Era obubbi bulabika. Ebyo bye bitwambuza mukyala bamugemerirwe. Olwaleero abantu beewadde letters kubanga ekyapa ky'omufu tekikyusibwa watali letters. Tubuuze yakyusa ekyapa letters yagijjawa. Bagende wa administrator general ne bagulawo bufayiro ne beetaekamu ng'abaana ba Yosefu nga tebazaalibwanga Yosefu. Ne bagenda mu kooti ne balayira ne bafuna letters. Ne bagenda ebukalaasi oba ewakiso ne bagenda bakola ebyapa nga beeyita ba administrator ba Yosefu so nga abaana be gye bali mu kyalo. Kati abaana be bwe bagenda wa administrator general nga bbanga ffe tubakutteko okubakolera kubanga ffe tetubasaba ssente wadde ekikumi. Kampuni yeteekamu ssente ne tugende wa administrator general ne babikula ebitabo amateeka ne gavaayo famire n'ekakasa nti ffe tetukyusanga ku ttaka eyakyusa ettaka buba bumukeeredde kubanga walijjawa. Sabbiiti ejja tugenda kutunuulira okuteekerateekera ebyobugagga by'abafu. N'engabana yaabyo ey'obwenkanya. Awo abantu basinga okwagala. Olw'ensonga abasika batunze ettaka. Era nja kujja basiba kyamu. Ekyo ekigambo mukyogera ate buwi. Nze bwe mba nasikira kitange nandekera ettaka yiika 250 n'entundako musango. Katufune asembayo. Si musango. Nyabo. Ali ku simu. Nga bwe yeetereza omusika okutunda ku ttaka kitaawe lye yamuwa si musango. Era mmwe abali ku TV n'abali ku leediyo mukendeeze enjogera eno. Mulinga abalemesa abasika okukozesa obugagga kitaawe bw'aba amulekedde. Bwe bakitange yandekera ettaka yiika 250 sizirinaako pulaani eri mu kibuga tunzeko yiika 10 miliyoni 4 nzize ntadde wano shopping center njagala kufuna ssente ngende Dubai ngende China omusango guli ludda. Abasika batunda ettaka batunde ki? Tuwe ebigambo ebisembayo njagala okubasibirizamu abantu abali eyo. Ettaka liina emitawaana mingi era tujja dyogerako ennaku nnyingiko lyo si lyakwanguyiriza kubanga liina ebiwayi naye wano njagala kowoola gavumenti namwe ababaka ba paalamenti abafuga amateeka gavumenti fe abatuuze abantu tunyigirize gavumenti eteekewo enkola mu ssente zaffe bateekewo budget mu budget nga bo bateekawo ssente z'eddwaliro ez'eddagala nga bo bateekawo ssente z'amasomero nga bateekawo ssente z'amakubo bateekewo ssente ezigula amataka agaliko ab'ebibanja gavumenti egula amataka agaliko ab'ebibanja ekuuma ab'ebibanja baabwe naye omusajja yasikira ettaka alina ettaka lye lya Mailoland kitaawe yali mulekera bwe bugagga bwe ab'ebibanja bamulemesa Bangafi asangibwa Wakiso wali bw'ojja ku ofiisi bw'otuuka ewakiso ng'ogenda ku kitebe kya district ekizimbe okuli Centenary Bank kwe kuli ofiisi za Bangafi ffe tuli mabega banka eri miryango tulondoola engabana y'ebibugagga by'abafu ey'obwenkanya emitawaana gy'ettaka tugikolako tetusuubula ttaka tetutunda ttaka ffe tukola ku mitawaana okuwabula n'okuwa amagezi n'okubateeramu ssente ne mugenda mu maaso ne tusimba n'ebibira ebyo bye mulaba ebitinta ku televisioni awo mujje tuteekemu ssente tusobole okuwona obwavu ekitawaanya abantu bonna buli muntu yandibadde alina akawayi ku Uganda era bw'oba tonnafuna kawayi ka 5 ku 10 mwe mutambula butambuzi muba basitami ojja kutambula otambule n'abaana bo batambulayo 5 ku 10 funa ekyapa gulayo yiika 5 funa ekyapa oyina ekibanja yiika 6 kkiriza bakuweeko ekyapa kya yiika 3 batwale 3 naawe ofune ki naawe ofune ettaka ove mu kubonaabona kubanga abasenda bajja kusenda Museveni yafuga
ku Mande bw'alibanga ekisanja kye kiweddeko ng'awummudde ate alijja ayinza obutasaasira wa kibanja. Kakati gula kati ku mulembe guno kubanga okugula kukyakkirizibwa n'okugabana kijja kuba. Mbatumidde nnyo bannaffe abali mu Bangafi abakolagana ne Bangafi agroforestry ne mu kampuni wano tubaagala nnyo. Mukulu Mawanda wali afande ku geti ya UBC agambye nti Bangafi amwagala nnyo. Kakati tusinkane olunaku olwokusatu olujja Bangafi ajja kuba akomayo